Chiwanda Godfrey Subi Salongo naye wali nkwaniza honorable Wanupu. Sente boy nare mu Buganda yo yikola wa musuti mbalamsiza nyo abatulaba era na abatulira boli yao. Webali nyo ninanye wano honorable Tamaguzi Semakula wiki bili ngataliwo ne lero wali njya kulinda ku honorable Godfrey Namuga ne yaja kutwega tako nga kasera katuse era lwobuto eno nakadeko na njya kuwa omuzinda lo honorable Paul Senuta Maguzi Semakula otandikirawo twagala kutunulira kulonda kwe rwaze byavude mukulonda mu Kenya birekawe gwanga lya Kenya nafa abali mu kago ogwa East Africa kutwaliza awam lamsa kunsoga tandikirawo sebo neyanziza nnyo mukama wange nzikiriza sebo kye yakubuza ku bantu baffe abansindika mu parliament abantu bese mutombala musizaako nnyo abeekapeeka na kaseke kasangombe kye yambadde siriwo speaker na ntambule gwanga lya ferino Uganda kachikoka nga ka park lo government era mambuka ga Uganda naliyo konyo Archbishop Odama na abatumira nnyo nsanyuka nnyo mikwano gya femu na abatulaba abalaba ennyo BBS Telefine abavubuka enkuba etonya na dale wafe mu byalo mwekalaka asize mu nibironge enkuba etonya nange na kadda mbadde report zange zenkola njagala kulaba nga ntambuza omulimu gwaffe. Uye sebo nga sinya mbuza ku bantu oba akalulu ke kaseesa agabbite gabbyera akagenda mu maaso kaseese bangambye mwogwedde agabbi geegiriisa mu kalulu nga bwe gakwata muteri agakwatako. N'olwekyo abeekaseese tubasabira nnyo agabbi gano gwe tugenda kugaleka buleesi kubanga enkola yo eriwo kakati gabba buli kimu nga geegiriisa. Njagala kusaasirako abantu be Ssemuto. Mbadde nakajja ne bampeereza abantu ba mirundi esatu.